Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, buligwe yalabanga yayamba. Samantha, yesiganga, buligwe yalabanga yesiga. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko. Nyabo. Sebo kola chiwana. Ate kati kuva dinga neno otuukayo. No wajomanyi okola chiwana. Nkwetegereza ebbanga lino lyonna. Era ngambye lugenda bbeera tebuli busanku gweko. Nakwetegereza dde emitambuliro gyo buli wamu obadde ogenda badde nninyawo. Nakwetegereza dde obwedda. Nakulabye ng'ofuluma station. Ningamba ono naye kamukette ati oli mbega. Nafuuse agent. Nange nesayinize mbwambega. Nagambye ngenda kuketta. Era obwedda nzijja nkuketta kagere. Kati eno okulayo ki? Jona lindako. Ozongoberera olabe gyendaga. Ati oli mbasajja bo. Naye abakazi temuli bangu. Kati wabasabye liivu. Kati ova eri ku mulimu. Ku station n'obagamba ngenze kukola. Kumba atoze mbi sugar daddy. Bikuwa mmeka. Bakusasudde mmeka. Sugar daddy kibyoyogerako. Ojja bategeera. Jona. Kinaatera ovaayo. Nze nkiwajja kiri kigenda kujja kizze kula. Mayicho okola tula tukirinde ekyo sugar daddy kyoyogerako. Tongamba tompa mateeka ga kutuula mba njagala ngenda tuula era ngenda tuula. Nina okukirinda. Ate njagala mugambe. Akula musajja ato oyina ebizibu. Si bizibu, gwe bizibu ate gwe kizibu. Wabadde olowooza siikugweko naye lukazi gwe ng'ojooga. Akamanyiro nga kangi waki tofuna mwokasibira n'okakwekunga. Jona kikyotegeeza nkugambye tuula lumu ogambye tulinda musajja. Leero njagala twawule. Tuli abasajja bameka. Era mulinda gye omunnyonnyole. Ndowooza bw'ondaba muli eyo ogamba kino tekirina bwongo kisiru kaŋŋende. Jona omanye ekiriwo katwawule oba leero oyina obwongo oba tobuyina. Nze kuva dda nakulaba ng'oli mugezi ogamba muŋŋenze ekiro tulina be tugenda okukwata. Gwakwata ababbi gwe gwakwata ababbi abasajja balemereddwa gwe omukazi osobole gwe. Ate saagala njogeze bingi. Tuula sirika tondeekanira linda ekiddirira. Kaakati tulinda musajja gw'oyogeddeko. Kaakati tugenda kwawula obwenzi ku bubbi. Oli mubbi ate oli muyaayo oli mufeeri. Nze nakulaba wanene ekiro weetwala n'oyateekamu bu uniform obudde bw'ekiro kombo jeeno nze mulinze wano oyo omusajja yejjeyo nono tugenda kati kwatika. Ayendera mu uniform. Tokozesa bwongo. Anti era obadde olina okukakasa abalabi mbuzze ku mulimu wano guno mulimu mu maka bwegati gonna Jona wuliriza tukole kimu tulinde musajja gw'oyogeddeko ajje yaba atumala empaka wulira. Gwe njagala kati. Anti sirika atondeekanira. Ate kuva dda ng'onkaayanya mu bintu weebityo. Naye Jona weeswaza omusajja omukulu ne weetuusa kweriisa. Ogoberera nze. Olowooza envudde ewaka nyambadde uniform ngenda kujja mu bwenzi. Kati njagala ontengwe. Bwe mba neeswaza leka neeswaze. Njagala tuzuule amazima olunaku olwaleero. N'okimanyi nti ogenda kuswala musajja gwe. Buubo n'obwenzi bukweraga mu feesi. Kati otandise okuwulira mbu oswala. Saagala oswale. Njagala kino kana akaseera kennyini kaawule. Jona okimanyi nti ekintu ky'okola olowooza nange kyenkola. Ate bannaye kola ebintu ebijja mu myaka gyo ogoberera otya omukazi omusajja omukulu obw'obuvunaanyizibwa. Kati kuva dda nketta. Nketesa magezi si busiru nga kyokoze. Wali osanzeko nga nkugoberedde. Kati nno gwe oluusi oyinza obba nga byoketta biwero. Nze nzize nkwerabireko n'agange. Anti gali mu ngalo. Okwemalamu gali mu ngalo. N'ogenda kuswala wojja otegeerera nti n'obwongo bwe kituufu buli mu ngalo. Ndeka nswale.
twaswadde dda. Sikyatya kuswala. Kati njagala nswale. Njagala oyo omusajja yeeyita omugezigezi yejjeyo. Naye Jona. Kati nongenda baku baba. Ani nani? Babiri. Bw'ataba musajja nga nange nkuddako nkukuba. Kati Jona ogera kunyonyola ki ng'omaze oswala? Njagala tukakase. Gwe waaki otidde? Totya nnyo. Tokankana. Totya. Nze njagala kati tukakase. Jona sirika. Katusirike tulinde ekiddako. Sagala kumalako mirembe. Ebigambo ebingi si kwe kuwangula gwe sirika. Sirika. Mbadde gwayo. Omuwanguzi twamufunye dda. Gwe totya. Wabula Jona leero nswadde. Ndeka nswale. Nino oli mu bitebe binene bibapikamu omukka weegazanye zewaka zikaluba. Zikaluba. Ekikutoowanya kikulu. No naye mugagga. Ate waayo kubeera n'ebitebe nga biba bipikamu omukka. Zewaka zikaluba. Afande. Obadde wazze dda. Obudde ndi wano nga nkulinda. Linda. Wadi ngambye. Ono si mukyala Jacob ono. Obadde ogamba oti. Yono Jacob bulijjo gwaŋŋamba. Nno singa mbadde nkusanganga mu kkubo. Badde nsobola okuyitako. Kyekino ekimuli bulijjo kyawaana. Gyebaleko ssebo. Kale nyabo. Namwe gyebaleko. Kale ssebo. Afande leero ze n'omugenyi. Omugenyi nonga bizibu. Bizibu? Nenga mugamba ki wano? Tuli. Kya kitiibwa okukusanga. Gwe nannyini maka gano geega Jacob. Weewona ssebo. Nno mbadde nze nina client gwe mbadde ngenda okukwasaganya. Kambaleke ng'abakazi n'abakazi mubeeko munyumyamu. Togenze mangu. Funirayo ku kyokunywa. Era woosangidde ng'akasimu kaakavuga. So nina okugenda mbikwasaganye. N'ebyemirimu obutabireka. Wandisigadde? Obudde naye kambaleke mugira munyumyamu. Kale ndowooza ogende ssebo. Kaŋŋende. Tujja kulaba olw'ekkulu. Oba ndabira. Kale. Afande omugenyi agenze mangu. Omugenyi era ebyo bibadde bimusumbu abadde alina obikwasaganya. Obadde ali wano naye nga bamukubye essimu omuntu. Wanji mwana wa mama. Olaba nanki nkubidde ku kasimu. Ate kiki? Ate poliisi enjagaza ki? Ananki nga tonnaba kuyomba. Bino ebintu twabirimu ffenna. Buli kimu okimanyi. Jacob bwe obuto bwe mwatabula ate bisaabiri namu. Kati nze nadduka. Tebasobola kundaba ne gyendi nancha. Nze wa Esther navaayo era poliisi webeegenze wa Esther tegenda kunfuna. Nze ne buyayi wa kibuga naawe. Nina eno omwana gwe gye nneewogomako ewakyali wange. Poliisi tujja kugenda nno by'omukyalo. Nkyabiriko mwana gwe. Ndudde okuwuliza lwakuba nina okugenda okulaba maama. Sooka olinde kumalirizeeko wano. Muganda wange. Namata oli kimu nkiwulidde. Buli kyoyogedde nkiwulidde. Bulijjo mmanyi wakyuka. Namata wannimba. Kiki owulidde mu byonna? Gwe kyoba omanya buli kyoyogedde ku simu nkiwulidde. Namata tokyukanga. Nojja ngonoonya obuddamu nonnimba sitiiru. Naye saakulimba. Tozaako kigambo kirala sirika. Sirika Namata. Bwe mba njogera toddamu kwogera. Kati kyensazeewo kiriwo ekiti. Ogenda kukwata mu buli kimu ekikyo onviire. Nedda. Nakugambye sirika. Ogenda kukola bwoti kyangu nnyo. Ogenda yingira mu njomu. Okwate mu buli kaziinaako onviire. Namata sigenda kusobola kubeera nawe.
Namata naye manyi wakyuka. Rita. Namata nakwegaya ne kugamba tonimba ngamba buli kimu. Rita tosobola kunkola kintu. Nonimba mbu wali mukyalo wafumbirwa. Rita nakuyansi. Natosobola kunva mu bwoti Rita. Tosobola kungoba. Tongoba nzirewa. Namata. Sisobola abeera na muntu mulimba. Wuyo wavane ku kyobulimba kati oli mutemu. Ate kati sirika nga njogera Namata. Namata nze sira na bantu balimba nakubuuza ntya ngozi. Namata lole kwa nimba mu wali mukyalo simanya afumbira bakubonya. Kuba yene wazadda n'emisango oli na mutemu. Namata so abeera na muntu mutemu mu njo wange. Rita lwaki ngamba ndi mutemu muganda wange omanye buli kimu. Nkoze buli kimu Namata sittanga. Baka nyini gwa byogeredde ku simu. Onfunye bubi Rita. Tosobola kungoba kati mukana kaseera ndage wa mama. Ndage wa kukibuga sina. Kati wemba kufunye bubi obulungi bwe buliwa. Nyonyola nkwadde dakiika ntono nnyo. Making sure nti ngamba mazima merere kuba ebisinga mbigulidde. Kati olaba Rita. Wankugamba buli kimu. Ngenda kusigala wano. Totandika kwekabya buziga bwa kirogo mbuulira yogera ani gwowozesa. Kakati Rita. Ebyo byonna bye nakugambye. Ebimu nabadde nembadde ebimu byabadde bituufu. Nayenze muganda wange ennaku yanfunza wano mu kibuga. Ne wabaawo omuwala yali muganda w'omuvubuka omuto omumanyi. Bwe mulaba yeekabya ogamba muntu nkuwulidde weewana n'okwewaana obugezi. Kati okabamu ekyomo mbolo ngambe ntya. Rita banyengeza mu bintu bye nali simanyi. Ne tuyingirawo mu bintu ne twegatta bukutta omuntu. Naye saamutta. Namata oli mutemu. Sibangako omutemu njagala ontegeere. Bino ebintu babituyingizamu nze ne muganda wange nga tutunulidde ssente. Ne twagala oli n'agamba tutte omuntu bw'agenda kutuwa ssente. Ne bangamba simanyi nnimba erimba omusajja muzimanyiza omusajja yamba olubuto. Nange omusajja wa Katonda talina kye yali akozeeko na. Yogera nga tokaaba. Afande. Omugenyi nga dduse mangu. Omugenyi no nebuzaabuza naye ekimuddusiza abadde aswadde. Nzize wano ntuse toliiwo. Nentuula nkulinde kubeera nkimanyi obadde olina okujja. Badde naakatuula bwenti ng'oyo omusajja. Aza ngamba mbu aza nnondoola. Linda Afande. Kati ngaakulondoolako ki? Era banaye bino nsonyiwa bigamba naali badde sibigamba naye era wabitegedde dda kuba bw'omusangidde wano nkugambye abadde aze kunnondoola alowooza wano nzize wa musajja mu bwenzi. Afande sooka olinde. Ono omwami abadde wano bbaawo. Oyo Jona ye mwami wange. Naye Samantha, mwe ekintu ky'obufumbo mukikola muti? Afande. Kati era osanze tuyomba by the way. Ng'agamba simanyi wano ndi wa musajja naye ku luno muguddeko katumulinde omusajja era olukulabye ndowooza naawe omulabye ku ngeri gy'abadde yaswalaswalamu kwe kusiibula amangu agende ng'aswadde. Kiki takwesiga? Simanyi nakumanya bino ebintu Samantha nze byansukkako sijja kulimba. Era nyambibwako nti oba lwakuba ndi wa poliisi emirimu gye nnina teginzikiriza nnyo kulowooza ku byabufumbo naye nga bwe mba nkitunuddemu singa nali muntu nti ndi awo nina obudde bw'okulowooza ndowooza singa nagwa dda n'eddalo. Afande. Bamwe mukikola muti abagumira mu bufumbo? Kubanza waliwo wentuuka ne ngamba oba omusajja mwensonyiwe. Ng'owulira bikutabuseeko? Simanyi nakumanya. Oli omusajja amalako emirembe. Nze neewunyiza ekintu kimu. Nze badde manyi ozze naye. Era ngambye Afande leero ozze n'omuntu nga mmanyi gozze naye kumba azaakugoberera. Azangoberera ate nze mbadde sikimanyi nkugambye era ekyo kimayisa kujjano na bba wange ganfaaki tebikwatagana na mirimu wa mirimu gye ndi wa mirimu gyange. Kituufu. Naye azango nange oli omusajja aswaza. Naye omanye ekirungi nti talina musango gwakwatiddemu. Singa abadde akukutte mbu oba oli musubi mbu oba ozze wa musajja nga ye bw'abadde alowooza
awo kyandibadde kibi naye obadde ku mirimu gyo. naye era aswadde engeri gy'agenzeemu nze mulabye aswadde. Kyokka bannange munnange nno Afande kyenyinza okugamba ku nsonga ezo ebintu si byangu. Si byangu just kulwana nogezaako nkimanyi kikaluubiriza oba osanga kale obudde olwedde eno poliisi ekusika nnyo ate neeno obufumbo bukusika kati ate olinza osanga nga kubanga mukola nnyo erudda n'omusajja kale tomunenyayo kali kabaamu akebbuba. naye okukola ennyo Samantha kiva ku nti ne bwe naalibadde nfunye kagaapu akasigala ewaka at least nkasipendingako ku station than okasigalamu ewaka kuba nyinza okwabika. Ye ate lwaki mbadde mmanyi Afande nti kiri nti oli mukyala mufumbo obudde bwe wandifunyemu like your free time wandibumaze waka n'omwami wo ate ongamba otya nti gwe wandibumaze ku station. Samantha nkubulire nkugambye oli akaseera mba njagala mbeere naye katono lwansonga ayinza okumalako emirembe olunaku olumu olwalibadde ofuyo n'olabamu nga wiiki. Onkabira nkole nti andi nnyoko munaye gwe munange gwensigala yogera nga tokaaba Namata oba oyagala nkuwulirize kuba nkimanyi agamaziga g'okaaba gali fake. Mpulira bulumi mpulira ensi enfundiridde Rita. Bagamba we wamaze okukola akasasiro wo yenna n'omumalayo poliisi ekuyigga ekuli bubi n'osalawo gyewo ekweke wa Rita ebizibu oyagala bireetera nze gye ssaali sente zammwe mwazifuna ne muzirya mumaze n'okutta omuntu w'abendi bye simanyi poliisi etwala esibe. Saalya ku ssente Rita byonna byatwefuukira. Kati ku bulimba bwo bw'olinayo za ki ky'oyinza okuŋŋamba n'enzikiriza. Bambi ntegeera poliisi enoonyeza bwereere saaliko nze ne mbatabula akatwa saalimu. Rita bino ebintu bye ngamba nze bampita buyisi kusitula mulambo. Naawe n'ogenda n'ositula. Saamanya simanyi nakyandikola olunaku Namata nze sittanga ku muntu. Namata oli Namata mulamba n'ekitundu. Rita ongambye bwe nagamba buli kimu ogenda kunsaasira nongamba tugenda sigala wano kati ndagewa. Nze nsula n'omuntu eyasitula omulambo. Yesu nze nga ne waba omuntu eyafudde mumanyi nti omusemberera mbeere n'omuntu eyakwata omulambo. Tugenda kukola bwe tuti amagezi kale gennyinza okukuwa kuba yadde weeyisa bw'otyo totegeerekeka wafuuka muntu mulala nnyo sikyategeera oba kiki ekyakutuukako neera osigala oli mukwano gwange kati amagezi ge nnina gokka ge ngenda okukuwa weeweeyo ku poliisi. Yesu ekyo kyokka ekintu kyekisinga obulungi lwansonga weewaayo ku poliisi n'ogenda n'obannyonnyola ate akageri koyira n'ago amaziga gaga gali feeke ojja kgenda obannyonnyole nga bwe weekabyakaabya obuziga obabuulire nga gwe bootabiriimu. Naye singa onaasigala waneeno ne bakwenoonyeza ne bakusinkana waneeno munnange Namata nze tondeetera bizibu kwata ekkubo weetwale ku poliisi. Rita ntegeera sisobola kwewaayo ku poliisi enoonyeza okumala ebbanga. Rita nze neekwese poliisi yajjako ewaka nga baagala kuntwala kunsiba amayisa nneme kudda neneekweka sisobola kudda ku poliisi. Bansibyeko ebintu bingi bikolo bingi bye bansibyeko bye sitakolangako. Bw'onankwata ekkubo ne weetwala ku poliisi n'obannyonnyola nti babikusibako kijja kuba kisingako okusinga poliisi okwenoonyeza ekufune kuba ne booneekwekawa enensi nfunda nnyo bweti. Olaba wali okola kasasiro oyo wali olaba ng'ennene naye kati egenda kufunda ne booneekwekawa ne wane wange wangu nnyo kubeera ne booteetwali kino nkigamba sirumamu ngenda bakuleetera kati nze ngamba wanisaza amagezi ne weetwala n'obannyonnyola bye wakola ne bakuwa akabonereza akakusaana n'okakola okusinga bo okwefunira. Rita ntegeera nze Namata bino ebintu tebitandise kati wonkolera ekintu ekyo nondeka nembeera wano poliisi tegenda kujjawo. Nze sikyateesa nno munnange bw'oba tosobola kugenda kwewaayo ku poliisi ogenda kubeera n'ebintu by'okulondako bibiri okukwata kasasiro oyo mujje mu nju yange oddeyo gye wali ozungira onoonye walala woozungirako oba okukwata ekkuba ogende weeweeyo ku poliisi. Bw'olimala okusaavinga ekibonerezo kyo ne kiggwako wano ennyumba nzikule. Bw'oba tosobola kugenda kusaavinga bye wazza wano tolinaawo kifo ndowooza ntegeerekese bulungi. Ekya poliisi kinene Rita
teeka kirowoozeeko ekiba kyekigenda okuzija nagganya okunneekaabirizaako obwo obuziga bw'ekirogo bulumi Namata nkumanyi era ne wewangamba nti wakyuka nali neewuunyiza nnyo tesobola kuntegeera naye nsi enkubye wekuba kunkuba byonna mbiyize bonaabonedde ano okukibuga Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga Samantha buli kyokola kimala ne kikuddira